atenderezwa bagulumizwe oichitafetonda ne mamanna mugereka abawango bwangwa mu bwangire bwabo ndi kitangala mbasindikira kitangala ndi kwagala mbasindikira okwagala ndi bumu mbasindikira obumu ndi dembe mbasindikira dembe mbogombogo chewagula erizala enkambwe gwaka sigwa kuzikira mbalamusiza ko balachika namwena abampuliza mbiti bya mabenjauro twabaza kitafetonda ne mamanna mugereka weponi bajaja fe mbiti bya mabenjauro nate Kwa kadekanke tuimu ako kuchisipa kwenisi ya feyo monda. Wepone ya we katonda tude monda monza. Ramsa katonda tude monda mumwe. Nga katonda itengere dori wa dembe okubuzo mtimago. Dukta kanya na bigambo biyo gende okubela ngo uliriza. So bisure mgruka weyonge yono vula mbubo. Because se okubela ngo zuku sama zima. Aga kutude mga tuna kwenye katandika ebarwe ya kadekano. Okuva erijaji ya fena mzinda. Ama nikidwanga Archangel Michael. Mnunyanyi mbe sabatu kore echikowe echa vla mungo ingize chitanga recheru mkama tengo furumia echizikiza era mkama ingize chitanga recheru furumia echizikiza ingize chitanga recheru furumia echizikiza ingize chitanga recheru furumia echizikiza kwa ata kumtima gori zen kubayo mtima go Omutima gwo ye yeekaali y'omwoyo omutukuvu era essabuire tukuva omwagala mwotudde omwagala tewajja wano kubeera nga okolerera ggulu nedda ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu ekyakuleeta wano kwe kisobola okubeera ng'oleeta eggulu ku nsi kubanga oli mutukuvu wawange bwange otuukiridde yeggwe omwana owa Katonda omulamu nze naawe nga newankubadde bangi bawuliriza ekitambo kyabwe nga bakozesa enzikiriza zaabwe ennyingi ze bazze bakuŋŋaanya mu bulamu bwabwe obungi nga bazze babalimba nti bannange si yeggwe Katonda era ali yeeyita Katonda agenda kubeera nga n'envunyu tezimulya bulimba baabi batega mu bitabo muleme musobole okubeera nga temuzuukuka eri katiba kammwe kannamaddala Embuzi ezaala mbuzi endiga ezaala ndiga tonda azaala bakatonda kubanga ye tonda atuwa etonde lyeffe ne tufuuka bakatonda tonda si katonda tonda atondera muffe kubanga tatondangako kintu kyonna awatali baana be naye oli waddembera okugoberera ekitambo kyo paka w'olizuukuka eri amazima go nti yeggwe katonda w'olugendo Zuro bwa Katonda bwo oberebu mwamu n'obutukuvu obukutuddemu. Wewaawo. Mbalamusizaako abaagalwa emyoyo emitukuvu. Ndi jajjammwe namuzinda. Ndi wano olunaku olwaleero okuyongera okubeera nga mbawa okutegeera n'okumanya ku biki ebigenda mu maaso kubeera nga mufuna amazima. Eri mwenanga abaana b'abantu emyoyo emyagalwa kano kadde kakuyiga ku birungo byammwe eby'olugendo lwammwe olwa amayimusibwa sengendo na timba eri kuyita mu kulongoosebwa okwebuziba kino kye kireetedde embeera ey'obudde mu bitundutundu eby'ensi yammwe okusobola okubeera nga bikyukagana Kitegera. Era ebifo ebitafunangako mbeera zino nga omusana omungi amataba obunyogovu abaagalwa ng'ebiseera ebisinga babadde na mbeera ya musana batandise okubeera nga babifuna abaagalwa ebintu bino bya butonzi tebitondebwa bakizikiza abaagalwa Abantu bangi bakyatambulira mayengo aga wansi. Yensonga lwaki mujja kulaba ebyo bye mubadde mutalabangako mu mbeera y'obudde. Abaagalwa kino kino okubeerawo kibasoboseze obutasaanyaawo sengendo na timba. Naddala baganda bammwe ab'ekizikiza kibakolerera okulaba nga bagisaanyaawo. Abaagalwa Ensi yammwe yakyusibwa okusinziira ku kuyaayaana kwabo ab'ekizikiza abazze bafuga buli kitundutundu kyammwe kyonna eky'obulamu. Ebisolo, ebiwuka, ebyennyanja n'abatonzi abalala abaagalwa bonna
balongosebwa oba bawangibwa okusobola okubeera nga batuulamu ekizikiza. Kino ne kibaleetera okubeera nga balumya abaana b'abantu oba baganda baabwe. Abaagalwa, mulowooze ku nsiri, mulowooze ku nkwa, mulowooze ku misota egy'obusagwa n'ebitonde ebirala ebirumya era ebirumba abaana b'abantu. Mukitegera? Kino ne kireetera abantu abamu okusobola okubeera nga bava ne mu mibiri nga tebannaba kubeera nga batuukirira akaseera kaabwe. Abaagalwa, Ssengendo Nattimba w'ebeera nga yeetooloola ku sipiidi ey'amaanyi ng'eri bumu wamu ne Ssengendo endala ezitudde emyaliro egya waggulu, abaagalwa, temujja kulaba oba kusisinkana obwakabaka obw'ebisolo oba obw'ebyewalula oba obw'ebinyonyi nga birumbagana abaana b'abantu. Mu myaliiro egya waggulu buli kintu kyonna kitambulira mu ddembe era mu kukkaanya, era nga waliwo amayengo ag'okukkaanya mu butonzi n'obwakabaka obw'ebisolo. Naye wano ku ggulu oba mu nsi ey'okusatu, abaana b'abantu balumbagana ne bantu bannaabwe mu mubiri, mu mmeeme ne mu byenfuna. Enneeyisa eno etambulira mu nsi ez'emitendera egya wansi. Mu ggulu ery'okutaano oba mu mwaliiro ogw'okutaano, abaagalwa, enneeyisa eyo ey'eggulu ery'okusatu tekkirizibwawo, tekkirizibwayo era nga tesobola kukolayo. Mukitegera? Era bino birina okukoma. Naye bwe munaabitwala mu ggulu ery'okutaano, abaagalwa, mugenda kuggyibwayo, muddizibweyo gye mulina okubeera. Mukitegera? Abaagalwa, temwetaaga kubeera nga mukyusa emibiri gyammwe gyokka, ne mwetaagisa n'emmeeme yammwe. Ebayamba okusobola okubeera nga ebeera bumu wamu n'ekitavu eky'entegeera ey'awamu ey'olulubaale oba lubaale, universal consciousness, ebaleetera ekitangaala. Amayimusibwa y'enkola ebayamba okusobola okubeera nga mutegeera nti muli bumu wamu n'abalala. Abamu kiyinza obatwalira ebbanga ddene okusobola okubeera nga bayimusibwa okusinga abalala, abalala kibasobola okubatwalira ebbanga panvuko oba limpiko. Kitegera? Abaagalwa, kye mbasaba buli kinnoomu asigale mu kkubo lye ery'okukola omulimu ogw'omwoyo, oba asigale mu kubeera nga ayongera okubeera omuddu w'ekizikiza, asobole okubeera ng'atwalibwa ku ssengendo endala etudde ku mwaliiro ogw'okusatu etali eno. Mukitegera? Abaagalwa, leka twogere ku biyinjayinja bye muyita moths bye musisinkana mu bitundutundu ebya Ssengendo Nattimba. Abaagalwa, waliwo ebiyinja bino bye muyita mu luzungu oba mu lunyaanyimbe moths ebyasisinkana mu ddungu erya Los Angeles, Nevada mu USA. Abaagalwa, bino tebyateerebwawo omuntu yenna naye biva mu mayengo ag'emitendera egya waggulu. Ebiyinja bino, mukitegera, ebire eby'amabega byasangibwako era byalabibwako mu kifo ekya Wales mu United States, mu United Kingdom, Petrea mu Romania, Utah mu USA n'ebitundu eby'enjawulo ne Congo ndowooza mwabiraba. Abaagalwa, akatiba kaabwe, akatiba k'ebiyinja ebyo kannamaddala katudde myaliriro ogw'okutaano n'okudda waggulu. Kitegera? Abaagalwa, buli we wabeerawo ebiyinja ebyo akatambaala wakati w'ensi ebbiri katandika okubeera nga kakendeera. Mukitegera? Abaagalwa, mu nsi ey'okusatu oba eggulu ery'okusatu bibeera bitono nnyo okusinga bwe bibeera mu myaliiro egya waggulu n'obugazi bwabyo. Mu myaliiro egya waggulu ebiyinja bino bibeera fiiti 10 oba obuwanvu bwa ebitundutundu obwa fiiti 10 okusinziira ku kiruubiirwa kyabyo.
munsi yaffe eyeggulu eyokutaano n'okudda waggulu abaagalwa bitambulira mu langi ez'enjawulo nga mwe muli kakobe kiragala ne yero biina emirimu egy'enjawulo kitegera naye kati birabika eri maaso gammwe bisobole okubeera nga bibaggula amaaso tegera abaagalwa bino si bya bulijjo era nga biyambako okuteekawo obwetengeredde wakati wa ssengendo na ttimba mayengo gaayo ag'obulongo obukontana kitegera era bisobola okukozesebwa ng'ekyokulwanyisa okutegeeza ebyombo ebibeera biyingidde obit eno era nebisobola okubeera nga biweereza ekitangala okuyimiriza abo bonna ebyombo ebibeera bitagwanidde oba ebitakkiriziddwa kubeera mu bbanga lino nkitegera abaagalwa tekisobola kunywerezebwa nnyo bbanga ddene mu mayengo gammwe kitegera era mu ngeri eno ebiyinja bino bituuka ne bibula kitegera yensonga lwaki mukeera ku makyanga bibuzeewo abaagalwa ebiyinja bino bibeeranga empagi naye tebikola mulimu gwonna kubanga mutudde mayengo ag'ensi eya waggulu emanya eya wansi ag'ekizikiza naye bibayambako okubeera nga bibawa ekifaananyi eky'eggulu eryokutaano oba omutendera ogwokutaano abaagalwa abaana b'abantu tebannaba kubeera n'amagezi gamala kuwanirira tekinologiya ow'emitendera egya waggulu nga tebeerumiza abaagalwa yemmwe muyina obuvunaanyizibwa eri olugendo lwammwe n'erisengendo yammwe tuli wano okusobola kubeera nga tubayambako ekibira kyetaagisa muyige okubeera nga muteeka essira eri okukula kwammwe okw'omwoyo mubeere bakiseeri abalala era mweyise mu ngeri ey'obuntubulamu emyoyo emitukuvu egiri wano mutandike okubeera nga mweyagala tewaliiwo kisukkulumu kusinga okwagala okusukkulumu okubatuddemu mu kadde kano tewaliiwo kisobola kubeera nga kirumbagana ensi yammwe nedda kubanga mukuumibwa akadde katuuse musobole okubeera nga mufuna obwerufu n'okutegeera n'okumanya nga muli ku mayimusibwa gammwe ne kiki kigategeeza neebaza omukiise owa ejje ery'ekibiina eky'ekitangaala okukkiriza obubaka bwange buyitemu olunaku olwaleero abaagalwa mukkirize emikisa gyange n'okwagala okusukkulumu ndi bumu wamu nammwe akadde konna ndijja gyammwe namuzinda atenderezebwe agulumizibwe okitaffe ettonda ne maama namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo katonda atudde munda mu nze alamusa katonda atudde munda mugwe.